Bwokera ku makya n'otandika okuwulira amawulire agafaanana konga gano nti omukyala Anita Annette Amongo yeeraliikirira era obulamu bwe mbu buli mu matigga, omanya nti nno emmwanyi eririddwa embwa. Kawedde mudda, ebbanga lyekulungudde ng'omukyala Anita Annette Amongo bw'ajja ku floor ya Parliament ayogera abalaata, ayogera aduula, twamulabako ne gye buvuddeko. Bwaliwo omu ku babaka abaayimirira ne bagamba nti obulamu bwa Loopu Honorable Joel buli mu matigga. Omukyala ono yavaayo n'agamba nti Joel ng'ani akutta? You're not even important or valuable to the country. Toina makulu yadde omulamu agw'olina era tewaali badde omuntu yenna ayina interest mu kujjawo obulamu bwo. Omukyala ono nakomyawo akatambi ebyo bwe yabyogera ng'akaabira obulamu bwe era ng'alajana ng'agamba nti waaliwo abaali bamuwondera, abaali bagoberera konvoy ye nga balina ebigendererwa mbu eby'okujjawo obulamu bwe. Ne mugamba nti gwe Anita Amongo ku kifo ky'oliko nga gwakulira Paalamenti, bw'obanga wawonderwa n'ogobererwa, kyekirobera Loopu okubeera ng'agobererwa ate ng'alumba gavumenti, gw'okolera gavumenti. Olaba gw'akolera gavumenti olumbibwa, olw'oli avumirira ebikolwa bya gavumenti y'obulamu bwe bwali badde bukuumibwa nnyo okkira obubwo. Ekyo ne tukivaako munnange. Teguli ogwo n'olunaku olwaleera amawulire nga gafuluma nga gagamba ki nti omukyala Anita Annette Amongo yeeraliikirira UK yamutaddeko envumbo naye mweraliikirivu nti waliwo abaagala okuteeka obulabe ku bulamu bwe. Anita Annette Amongo maama, buli lunaku bwe tuvaayo ne twogera nti waliwo insecurity mu ggwanga Uganda, gw'omu kwabo abavaayo ne bagamba nti Uganda eryoke era eyina favorable environment for everyone to do everything they want. Olwaleero Uganda eyina favorable environment era eryoke, gwe lwaki otugamba nti nno obulamu bwo buli mu matigga mu Uganda gye wagamba nti nnungi amata obuta? Ekyo kimu. Anita Annette Amongo, lwaki mu budde buno mwoyagala tujjira ku mulamwa ng'envumbe kutte bwe vi ne banno? Lwaki w'obikomyawo mw'obulamu bwo buli mu matigga? Nabagamba buli w'oliraana mwamiti buhabulwa obanga akola endagaano ne Walumbe, endagaano ya Walumbe efundikirira magombe. Nkiddamu, endagaano ya Walumbe egwera magombe. Era buli w'oliira ku puleti yemu naye ne mudayininga mwenna, lindirira amagendago gafundikirira magombe. Ekyo tukiyimbye emyaka n'emyaka n'ebiina amatu tebiwulira, biina amaaso naye tebiraba. Lwakiri mwali badde nga temulaba n'okuwulira temuwulira, naye era n'ennyindo yafa nti temuwunyiriza. Mulitegeera ddi ku bikolwa bye mulabye ku namungi w'omuntu awambiddwa, namungi w'omuntu attiddwa, nga byonna bikolebwa mu gavumenti yennyini? Olumu oba oli awo nga bikolebwa ne mu munye yammwe nga mubirabako mu gavumenti gye mutembeeta, ne mutalaba, ne mutayiga, lwakiri ne mutawunyiriza, ebyo byonna ne bifa ku mibiri gyammwe. Bagamba akanaafa tekawulira ng'ombe. N'ebino ebigambo Anita Amongo byali mu kwogera olwaleero tibuhabulwa tatandika mishoni n'etaggwa. Nkiddamu, tatandika mishoni n'etaggwa. Ate olukwe ekirungi kiri nti tagamba nti luva eno ku ludda oluvuganya gavumenti, nedda olukwe agambye nti luva within the NRM party. Abantu abo ng'obanyoomye, abantu abo n'obavulugira ku fulo ya Paalamenti, abantu abo ng'obatyobodde, abantu abo ng'obatunuulidde n'agengege, neweerabanga ow'ekitalo, neweewanika, neweerabanga gwe alina amawaggali amangi okkira abalala, n'otuuka ne ku point eboggolera abamu ku babaka nga bataata bamaama. Anita Amongo, tokomye okwo, oddidde n'ab'ebitiibwa n'obafuula abatalina makulu.
odida ababako bagulirde ne bafuka ebyenena ne badropping ebitibwa byabwe kubanga gwe mama gwali mitambo gya parliament lwaleero lwaki ovaayo ng'ogamba nti obulamu bwo buli mmatigga lwaki obwabalala tobubaliriranga bulijjo lowoozaako ku baana bakibalama abalina abaana baabwe bakibalama jebbi baawambibwa baddamulira ku parliament okwo tubadde nga tubafuula oluyimba loopu ng'abayimbako buli kadde abafudde oluyimba ne mutuuka n'omugamba abiveeko abikomye ne mutuuka okugamba tebalinayo bwe babanga bakibalama abaawambibwa nga bo on record ne we bajjibwa ebiwandiiko weebiri nga n'obutambi obumu weebuli nga bamu batwalibwa wabayegaana n'ogamba nti nno tebaliiyo mbu baana bampewo kati ggwe olwaleero lwaki weeraliikirira obulamu bwo eno embeera bagiyita mpawo atali kaaba wandikola ekintu ng'omanyi tekigenda ku affectinga in the long run era buno obubaka ababaka ba parliament mbuwulire bulungi muteeka emikono ku bbiiru oba ku mateeka agamu gayite nga muli mu parliament naye mwerabidde nti bwe munaafuluma parliament eyo amateeka gagenda kubanyigana mmwe ng'abantu ba bulijjo. Anita Among, wano mu Uganda tewali ali safe mpaka nga ffenna tuli mu mbeera y'emu. Bwe tubeera ng'olwaleero kati naawe weeraliikirira kuba wateekebwako envumbo UK, America ekutunuulidde n'abiri tekujjaako munye, olaba tolina buddukiro. Embeera eno bulijjo gwe togiraba kuba abaana bo babadde bali exceptional ku mbeera eno bali Bulaaya. Embeera enyiga wano bannayuganda nga togifiiringa nako yadde. Kati olwaleero bwebanga egenda twaliramu n'ababo nga balina okukomawo wano, lwaki olaajana? Guma bakunyige wayingidde omukiri ng'oguwulira. Gumira omukiri bakunyigire mukiri. Wakola endagaano ne Walumbe, endagaano ye ebeera ya kufa. Bw'obanga gwe Anita Among ku ddaala ly'oliko ery'obwa sipiika wa parliament, ofuna n'akadde akalangirira mu lwatu nti olina threat ku bulamu bwo, kati olwofe abatalina baboogerera, ffe olwo abatalina atumanyi nti agenda kutudifendinga, gwe olina nno n'abakuumi, olina n'ab'emmundu abakutambulirako, konvoyi mw'otambulira baatugamba ya bullet proof, gwe atambulira mu bullet proof, lwaki weeraliikirira bullet? Anita Among, mama mukyala Magogo, embeera bulijjo gye tuyitamu togiraba, wakagiraba leero nti mu Uganda ab'emmundu bakutrayiringa. Bantu bameka abafudde on a daily nga bafa nga bakubiddwa bukubwa na mmundu? Wakavaayo emirundi emeka okubyogerako? Wabaddewo omubaka eyavuddeyo n'agamba nti waliwo ebikolobero ebiyitiridde okukolebwa mu Uganda era nga bikolebwa gavumenti n'ebitongole by'okwerinda, bamugambye tuula rebuking ebigambo ebyo. Gwe wakagambo rebuking ebigambo ebyo, gwe lwaki otya? Nywera tuula, kuba teri kikuwonya. Wakola endagaano gy'otalina kumenya. Abalala ababaka, kino kibeere kyakulabirako gye muli. Kino kibeere kyakulabirako gye muli era mweraliikirire nnyo nti ono we kimutuukiddeko n'atuuka okulangirira nti obulamu bwe buli mmatigga. Olwo mmwe abatalina yadde ab'emmundu ababatambulirako, muli shuwa ku ki ekigenda okuddako olw'enkya? Bwe muba muwulidde nga ye sipiika alaajanya akaaba, ayina n'abamukuuma, ayina konvoyi ya motoka 5 akaabye, olwo gwe atambulira muyiye obwannamunigina ataliiko yadde akuuma, olwo munnayuganda ali eri mu kyalo agenda kwogera ki nga gwe alina abakuumi okaaba? Enywera yerima. Sheikh Ashraf gwe tambudde n'emu puroguraamu eno, munoonyeko ku namba ye. Gwe olina ayina embeera muyite etali nnungi, akulomberedde w'embeera ejja kuddamu nteeko. Lugaba bampeera ebikkira obugulu bw'eggongolo ne mujja kadata abanyongererewo olufukunya. Tuddiŋŋane mweddako, mbaagala nnyo, mweraba.